goliko gwa online media Uganda tukwanirizako mena mena banachuka chuka banange abo twasalawo kubanti nno fe twasalawo okuvaayo okubanti nno tuteke tafali okulwanira eggwanga lya Uganda mwena banachuka chuka abali Bahrain abali Saudi Arabia abali Norway abali mu Thailand abali mu Netherlands abali mu Germany Kuwait abali Bungereza abali mu America Canada Turkey mwenamba agala nyumba agalira ddala okuba nti nombera ko kuno kona media az Uganda ne tugeza ko kuba nti no tutambuza ekintu kino nawe wena a subscribinga a sharinga a likinga mwena tubagala nyo tubagala mwena batambuza information yeno kintu kirungi nyo kubanga nawe obero ina etafali yobo taddeko kuganga tu Uganda ntumira ko muchala bamita yeleni aliyao Netherlands ntumirako omwami bamita Ricky nawe nkwagala nyo nkwagala ddala mwena abawanga ya Australia mbagala nyo mwena sijja basosola kubanga munange kintu kirungi nyo akemukola okuba nti nomwe kumira ko kwano kona media z Uganda ate ne muganda nti nomutesokola Derek wabaye atuddewo tujja genda maso wamu n'okumuwuliriza kubanga ye abalina information enungi okuzaama naye ga tulinagona kolaleero manji nnyo tulina kabineeti empya kyetegeeza mu kalulu ka 2026 tubuuza ggwe munnayuganda ali eyo nti kabineeti empya etegeeza ki mu kalulu ka 2026 so ago nago tugalina naye nga tetunaba kutuukaawo tubajjukiza aba K-Solabo products abasangibwa Nansa na Ganda nga bano bo begulidde erinnya okuba nti nno erigga omwami n'omukyala ku nsonga z'omu kisenge bo basalawo ne bavaayo okuzinogera eddagala muno mwe muli bye balina scotting powder balina liver nayo oil balina 4x4 men's powerplay sako n'ebintu bingi nnyo munoonyeko omukyala oyo naranga lebeka ku noti msavu noti emu mwenda mwenda mukaga bina noti msavu noti emu mwenda mwenda mukaga bina omukyalo oyo omukubira simu yatadde discount kubanga mguno omwezi gwe tulimu omwezi guno tugenda kuyingira Easter Sunday ejja kuba Easter so ya gambye yatadde discount erimwe bakastomabe omukyala munonye koyo naranga lebeka ku noti msavu noti emu mwenda mwenda mukaga bina sako abakolera pa free mosquito repellent ne ropa free aromatherapy nga nabo bano abavuddeyo okuyamba bana Uganda mwa babadde batawanyizibwa n'omusujja ogw'ensiri akantu ako bokesi gaku mubiri mama nkubulira na hoteli kamunet nzite sobola kujja kulumako wadde obeeranga obe yesiza akantu akajikanga nga tekajiganya kutuukako so n'oba tewebise n'oba tosuze mu neti ensiri teyinawe kujja kulumirako ddaladala banoonyeko kumutimbaganaawo bwesakingamu wali ku google n'osakingamu ekigambo lopa free ojja kuwola details zaabwe zonna n'ebiki bye bakola saako omwami oyo kasumba kawooya mukoddomi wange oyo wenge nkwagala nnyo nkwagala ddala mu ggwanga awe Canada lyolimu kintu tujja kubanga kintu tukikwasaganya paka saako omwami amanyiddwa nga Salongo lukwata muwonge oyo ye mutuufu abagendayo bo balojja bulojji bo bagamba nti mutuufu mutesokola omuntu ono gwe waleese ate tumalidde ebizibu byaffe mwe abalina amalogo abalina emajini simanya oloota obuuka mu bbanga simanya mujja wakojjaawo akuloga simanya oba teweebase simanya na mukazi mukadde tofuna mikisa mumugende oyo mumunoonyeko ku namba zolaba okusikuliini awe ziriko Salongo lukwata muwonge yabeere ng'akumalira ebizibu byonna byonna mwe abanoonya oluzaalo mugendeeyo ate simanya amaka gagootaanye mugendeeyo aba sukari athima aniya kulumidde ebbanga bakusaze esaze wenna omubiri naye nga bambi toona era ekizimba kisigala kikyaliwo naye munoonyeeko ajja kuba akikumalira mwe abagala okukubanjizaako ng'olina bambi omuntu gwewola ssente ze miliyoni 12 munoonyeeko Salongo lukwata oyo ekintu ajja kuba nga akimaliriza so programu
Lero lunaku la Sunday ejja kuba ya chimpooze nnyo kubanga nze ndi wonze kanzeka za tudde muzamu gulu kulaba anti nonje kutosaako ate onaku luno lale nefe twebuza cabinet mpya kyetegeeza mu kalulu ka 2026 kubanga tulaba akalulu kasemberedde ddala ddala tubuzayo mwaka gumu gwokka gwokka ate tubeere nga tutandika okunoonya akalulu. So omwaka ogujja tujja kuba busy nnyo eri nga tunoonya akalulu mu sekita zonna zonna okuba MP ba kansala ba president ba ani bonna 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 ku mutendera gonna gonna nga tuli mu kunoonya akalulu. So nawe ayagala okweyunga ku no media zi Uganda oyisewo ekirowoozo kyo tukwaniriza nkubirako ku namba gy'olaba awo erikolanga naffe bw'onkubirako ku namba eyo n'owe oyagala kukyala simanyi yona story eyo simanyi abaakukola batya abaakufera abaakubba ng'oyagala gikyalinga awamu nange wano noonyaako ku namba gy'olaba ku screen ekintu tujja kuba tukimaliriza. Naawe politician yenna ng'oyagala kukyalako wano noonyaako naawe ku namba eyo nja kuba nkuwulira byonna ebigenda maaso. Enkyukakyuka ezaakoledwa pulezidenti we Kaguta Museveni mwe yasolidde baminisita bataano n'okulonda mutabani we Jino Muhoozi Kaine Lugaba ng'omuduumizi wa UPDF kitegeeza ki eri akalulu ka 2026. Muhoozi era ssentebe w'ekisinde kya PLU azina Bunteese olw'abakulembeze be okuli omumyuka we atwala ekitundu ky'obugwanjuba Balamu Balugahala yalondeddwa okubeera minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'abaana n'abavubuka. Ate Lilian Amba mukazi ekitugumu ogumwala bako ng'ayambadde ekyambalo ky'amagye omukulu omwogezi wa UPDF Brigadier Felix Kulaije n'avayo naga nti nogwe mulundi gwe ogwasoose n'amusonyiwa munnange naye nga munnange aba NUP abagezaako okwambala bu attires obukofiira obwo abubelet bo munnange babasimbisa wali eri mu court martial wali eri emachinge ne bagezaako okukozesebwa naye ono Amba mune tebamukwatanako wadde baamuleka we batyo ne beefuula nti no bali ye minisita omubeezi w'ebibamba n'ebigwa bitalaze ate naye kennyini n'afuka omuduumizi w'eggye lya UPDF. Baminisita abalala abapya kuliko Jacob Obofeboth eyalondeddwa ku bwa minisita w'ebyokwerinda, Peter Lokeles minisita wa Kalamoja, Fiona Nyamutolo minisita omubeezi w'ebyobugagga ebyomuttaka, Dr. Kenneth Omona abadde omuwandiisi wa president ow'ekyama yafuliddwa minisita w'ensonga z'obukiika kkono. Flores Nambozo Wamala yalondeddwa ku bwa minisita omubeezi ow'ensonga ze Kalamoja ate abadde omuduumizi owa UPDF. General Wilson Mbadi kati ye minisita omubeezi w'ebyobusuubuzi. Okulondebwa kwa Nyamutolo ne Amba kutunuuliddwa ng'okugenda okwongera okusaggula abavubuka okuyingira ekibiina ekya PLU. Nyamutolo ng'oggyeko okubeera omubaka w'abavubuka mu paalamenti alabika bulungi era alina enkolagana n'omuyimbi Eddie Kenzo era basuubira okusaggulira pulezidenti akalulu mu mwaka gwa 2026. Ensonga ze zimu ez'abavubuka Lilian Amba naye azitegeera nnyo kuba yaliko ssentebe w'olukiiko olw'abavubuka mu ggwanga era n'abeerako pulezidenti w'ekibiina ekigatta abayizi mu ggwanga ekya Uganda Youth Students Association. Ye munnamawulire John Kakande agamba nti talaba Muhoozi kwesimbawo mu kalulu ka 2026 naye alaba abagoberezi be nga bagenda kwesimbawo mu 2026 era bongere okulya ebifo mu gavumenti. Kuno kubadde kutemera ba PLU pass oba nedda okuwaba ekisinde kya PLU ebifo. Kakanda agamba nti pulezidenti ayagadde kubagondeza mbeera basobole okukola emirimu gy'ekisinde nga balina obusobozi okugeza amafuta ge batambuza, emmotoka ne sente era ekirooto kya Muhoozi okufuuka pulezidenti alabanga alaba kyeyongeredde ddala ddala. Ate ye munnamawulire Tone Godfrey Owana agamba nti enkyukakyuka ezaakoleddwa alabanga pulezidenti yayagadde kujjawo oluwonko n'okusika omuguwa ebibadde bitandise wakati w'abawagizi ba NRM n'aba PLU era wabaddewo
buzaguziwa ku Museveni ne Muhoozi ani anesimbawo mu kalulu ka 2026 ne bammemba ba NRM mbanji babadde mu kusoberwa ekintu owana kyagamba nti kiba kikyamu eri omuntu wa bulijjo akati pulezidenti yayagadde akitunulemu nga bukyali era kati emitima gy'abantu giteredde bakitegedde nti Museveni akomawo okwesimbawo. Omwogezi wa gavumenti Ofwono Opondo ye yagambye atya ebyokukyusibwa kwa Jeno Wilson Mbadi okuva ku budumizi bw'amagye yegasse kubaliko abaduumizi abalala ne baweebwa obwa minisita nga alonda Nyakairima Katumba Wamala Jejeodong agamba nti azze abajja mu magye nga b'obuweereza ate era bazze bakola bulungi ddala. Yagambye nti ekisinde kya PLU kiringa ekyaweddewo kuba okulondebwa kw'abantu nga Balugahala ne Lilian Abba ababadde bakikulembera kikulaga nti ayagala bonna badde ku mugendo gwe. Aba PLU babadde bagenda batambuza enjiri nti NRM eremereddwa nga baagala besimbewo omuntu waabwe atereze ebisobye. Mu kiseera kino tebalina ngeri gye bayinza kunenya kintu mwe baweerereza ne Muhoozi yennyini tajja kusobola kuddamu kwetaaya mu mirimu gya kisinde kuba ekifo kiriko amateeka agafuga enneeyisa y'ekirimu. Opondo bwe yavuddeyo n'ategeeza ebya kitutu ne nandutu ate byo bituusewa. Waliwo abagamba nti ebyokusuulibwa kwa minisita Goret Kitutu ne Agnes Nandutu abatunka n'emisango gy'okubba amabaati ge Kalamoja kiraga nti nno pulezidenti Museveni malirivu nnyo okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Wano pulezidenti abeera atuukiriza byasuubiza bwe yali alayiza kabineti mu Juni wa 2022 lwe yaweera nga bw'agenda okulwanyisa obuli bw'enguzi mu kisanja kino. Kyokka ebyobutasuula Amos Lugoloobi naye eyasimbibwa mu kkooti ku musango gwe gumu ekyaleseewo ebibuuzo. Wafula Ogutu eyakulirako oludda oluvuganya gavumenti yagambye nti enkyukakyuka zino ziraga nti no Pulezidenti Museveni ayongedde okunyweza amaanyi ga mutabani we Jeno Muhoozi Kaine Lugala mu magye ne musiga erifuga eggwanga ekitegeeza nti amutegekera okumusikira singa anaaba avudde mu buyinza. Ekyokuwa ebifo abantu abali mu kisinde kya PLU Ogutu agamba nti kyakoleddwa okulaga abalala nti singa nabo beegatta ku kisinde kino bajja kulyamu. Ekirala ebifo bino kubikozesa okugenda mu maaso nga bakuyegera Muhoozi Kaine Lugaba okumutunda mu bantu. Ogutu era asuubira nti akalulu ka 2026 nga kawedde abaagizi ba Muhoozi bangi bakulabikira mu kabineeti eyo okwongera okunyweza amaanyi genga ye omuntu. Ate kya Muhoozi okumufuula omuduumizi w'amagye agamba nti ye yakirabirawo nti kyakubaawo bwe yalaba Pulezidenti Museveni ng'obuyinza ku magye abutadde wansi w'omuduumizi waago. Kino kiwa Muhoozi enkizo okubeera waggulu wa buli musirikale ng'alina n'obuyinza okugaba ebifo mu magye ate nga afuna amawulire ag'ekikesi okwetooloola eggwanga n'ebweru waalyo kw'ogatta okutuula mu buli lukiiko lw'ebyokwerinda. Singa abaawo abaagala okukyankalanya gavumenti mu ngeri y'okugiwamba abeera n'obusobozi obuziyiza embeera eno ate nga ekisinga obukulu bakomanda bangi kati bali mu magye ne mu poliisi abalinako akakwate. Namwe mbiwulira ab'e Masaka nabo sibasanyufu olw'okuba nti nno basudde Sempijja ono bamusudde nga yabadde minisita wa ba veteran naye kati munaye bamusudde ettayo ne bamukasuka eri
nga panti jibavu kubeka muna yo. So agutwa detu inalo naku inorua lero nenga tuwa jukiza asalo ngoro kwa tamuonge asangi wa walieri entenje ruku steja wa uchamira na uvuli zao meja kuanga wakutuwa layo namba zezi yo kusikulin mnonyeko chintu chuna jakuwa nga chiba marida nga chiba marida so mbele bulunji ate mwilaba.